kyewasoma kyomanyi kyofunye. Twebaze Mukama. Bebi muleke. Fukamira twebaze taata. Bebi muleke bannange. Bamaama ne bataata tubeebaza. Tubeebaza lwakuba tasobola kwogera. Naye ebbanga lyonna badde nsaba Mukama nga musabe ekirooto kyange kituukirire. Badde nsaba n'ekimbadde kinkozesa yonna gye mbadde nkola mu masaaluuni okufiirawo nga nkola nfunemu ekyo kyempulya kye njagala okukola naye ng'obusobozi sibulina era nga sisuubira. Naye nnyini buyinza era nnyini bulamu nga bwatusobozesezza. Simanyi kyabagamba bataata ne bamaama. Ojja kufukamira okoowe. Bali abantu beewaddeyo beeyamye okuyamba. N'abantu bano nabo baakoowa. Ne bootuula kituufu. Nabo baakoowa. Omuntu okunoonya ssente naga akanyambe gwe simanyi. Ssente zimenya. Okuggyako omubbi, okuggyako azifuna nga bbi. So kale ssente zino za rent. Bakama baffe batuwadde ssente zino tukuyambe. Banneesize nzitemeeteme tuzikolere kye tulina okukola. Guno gw'omutwalo teguliiko gukuuma nsawo yange. Bampadde waliwo yampadde emitwalo 2. Omutwalo n'engulya n'ensigazaako ekiwaya. So ssente zino za rent. Owewe waka twamumaze kati oyo rent weeno ku mizigo. I mean ku saloon gye twagala tukole ki? Gye twagala tutandikire. Kale James Zidde okubeera nga mutulaba okosako okuba nga mutuuliriza mu bitundu byonna eby'eggwanga Uganda n'ebweru waalyo. Buli omu yonna gy'osinzira ku mulimo gwo ogw'enjawulo okubeera nga otulaba okosako okuba nga otuwuliriza. Mbalamusaako nate nze Vicky. Mbeebaza gyonna gye mutuusaako engalo. Banalina okwongera okubeebaza okutugoberera okutusapootinga mu mbeera zonna ze muyitamu ne mulaba Vicky exclusive ku ntimbe zammwe ne mutugondera ensobi ze tukola oba oli awo ng'abantu mu kaseera ke kamu ne mutuwa ne ku magezi ate era mu kiseera kye kimu ne mutusapootinga nga byonna bikoze eki nga byonna biwedde. Tukomyewo n'okwebaza kwaffe olunaku olwaleero. Ndine Brian. Oli otya? Simanyi ssanyu lyange bannange, simanyi mukulu Vicky. Simanyi Mukama. Leero wakatadde eno naye tugenda kwongezaako wano waggulu bwe tuti. Wajja kuba bulungi. Simanyi mukulu Vicky benyinza kugamba. Benyinza kugamba bantu butuufu. Naye tokaaba. Nedda. Ku luno baŋŋambye toddamu kukaaba, luli wakaabya nnyo abantu bambi. Nange kennyini ne nkaabira mu interview. Bannange Mr. Vicky. Simanyi oba nsobola okufukamira. Saba nzikirizibwe. Bangaba abasajja tebafukamira naye waliwo embeera omuntu gy'abeeramu. Saba nfukamire. Naye byokkaaba tokaaba. Ebyokaaba tokaaba. Bannange. Alo, kamukwata. Ye baby ngazitoye. Neyanziza nnyo bataata ne bamaama. Neyanziza nnyo abaziga kisa mwenna. Ensi eno oluusi bw'emala okutukyawa oba olw'ensobi ze tuba tukoze bannaffe olw'embeera yonna ebezza omuntu n'akukyawa kiba kizibu okulowooza nti wali asobola okuwuliriza. Naye mbeebaza mukulu Vicky. Sinze weebaza abo be balina kye bakoze. Mbeebaza bataata. Essuubi lyabadde limpeddemu. Naye neebaza Katonda omulamu. Era bagamba obulamu bwe bugagga. Kye kituufu. Kituufu kiri nti Mukama omwana wange mulwadde nze abadde akyankuumye at least nga nsobola akyampadde eddoboozi. Ne mwebale bataata okwerekereza ne mujja we mwajje wonna. Buli omu mu nsi muno alina ebimusumbuwa. Kye kituufu. Naye neebaza Katonda eyabasobozesezza ne mutegeera obuzibu n'obwetaavu bwe tulina ne mukkiriza mutuyambe nga temutumanyi. Temumanyi gwe muyamba oba mubbi, temumanyi gwe muyamba oba mufere, temumanyi gwe muyamba oba alimba. Naye simanyi kyabagamba bamaama ne bataata. Naye nsaba Katonda oyo atalabwa na liiso. Bamaama ne bassebo
simanyi bwe mufaanana naye nsaba Katonda abawe ekisinga ku ekyo nze kye nandyagadde abawe obulamu abawe obukuumi abawe ekisa n'obusobozi ku buli kimu kye mukwatako n'emikono gyammwe ate era nsaba Mukama akkirize abawugula ebituuka ku bantu nga ffe manyi waliyo ne bannange bangi abalinga nze naye nsaba Katonda oyo abalina omutima ogulumirirwa n'abatalina busobozi nga wandyagadde okuyamba Mukama abawugule buli kibi kyonna ekiyinza okutuuka ku bulamu bwammwe ku baana bammwe ku bazzukulu bammwe abatuyambye n'abatasobodde basajja tebafukamira nnyo nfukamidde lwa nsonga nze tekimmenya taata ate sina bwe nyinza kutuusa kusiima kwange eri bantu nsaba Katonda ono nyini buyinza akkirize okusiima kwange akuwulire ate nammwe mukuwulira abatuyambye Mukama yatusobozesezza ne bannyambako ku Land Road ne bansasulirako ebbanja lyabadde mmanja simanyi kyakwogera kale ndi ne Brian erinnya lye eryokubiri litera kuntawanya Sendagire Joel yatera okulijjukira okay Brian Grant okay fenno fena Grant fe tukola Brian lyeribadde tutegeeza tubadde mistaken ayagala nnyo dadi wemba olwadduka kale genda ewa dadi okay omwana ye ali atya kati mwana Mukama mulungi nze simanyi bimpedde nako mwana agenda kati atereera muli watusindikira ku ssente ne tugula eddagala agenda afunamuko ku njawulo obwo bwali bulwadde bwamangu nga tebusobola kulinda operation yeetaagisa nga yeetaaga asooka jjanjabwe Mukama mulungi nti kati ayinawoko kuki kati afunyemuko takyakuma temperature wayiga n'obusawo kati yamba muwulira mama n'omuntu oluusi guba gwokya nnyo yenna yena ebigere bino binnyogoga naye kati ewulira nti waliwoko ku njawulo ate gwe ng'omuntu muli weewulira otya nze ndi mulwadde wange nabumanyira nze ekizibu kyange kyalusa pozi nga sikyobadde obuuza naye nze mpulira essanyu mpulira essanyu Mukama mulungi Mukama wakolera ekirungi ne bobeera ku ndiri olina okusiima muzeeyi Mukama kyabayisizaawo ate ne Bayibuli egamba Yobu yagamba nti tetusiimenga birungi byokka bamukyala we yali amugamba nti weegaane Katonda ofa obulumi obukususseeko n'amugamba oyogera ng'omukazi omusirusiru atalina magezi tunasanyukiranga birungi byokka Katonda byatuwa ebibi byo tetubirowoozeeko kakati Mukama mwebaza simanyi bwe nyinza bagamba naye kyemmanyi bamaama ne bataata abali eyo mumanyi kubanga ndaba entandikwa ntandise okufuna essuubi nti oba oli awo n'abadde akubanja kati nfunye obuvumu otandise okumweyambulako nfunye obuvumu nti kati nfunye entandikwa nti kati atulisi n'abadde akubanja osobola omugamba nti munnange ngenda kutandika okusasula akimanyi n'atakimanyi kubanga n'abo abatuyamba oba abanyambako emabega mu mbeera eyo kankuwa ekyokulya kankuwa ogenda okole batuyambanga era nga bwe batuyambye bannaffe naye twabasobya mu butali bugenderevu kati nfunyemu essuubi nti Mukama aba mpadde ekyokukola nsobola Mukama okuzza emikwano kale gye yaleeta video nja basaba musooke mugituweereka like updates zino zitambule nnyo zituuke ku oyo omuntu yalaba story eri eyasooka mu kaseera kano n'atatwegattangako naawe nkusabira mu subscribing tukuwenga latest updates ne information okwetoloola eggwanga Uganda. Ekisooka mbeebaza nze nga Vicky okuva ku Vicky Exclusive olw'ebyo byonna bye mutusobozesezza okukyusakyusa mu bulamu bwa Brian as of now. Abantu mwenna abanneesize era ne mwesiga eddoboozi ly'omukutu guno Vicky Exclusive ne mutuweereza ssente empitirivu bannaye mutuwadde ssente ziyinza okuba si nnyingi nnyo naye empitirivu okusinziira ku bulamu bwa Brian nga bwe bukoze eki nga bwe bubadde.
mu kaseera kano tuzze tubategeeza oba tubawe updates ku ekyo kye mwaka tucontributingira. Ennyumba ebadde ebanjibwa Brian emyezi 4. Mukama mulungi era Landlord wo naye Mukama amwongere omukisa. Ennyumba eyo banaye twagimaze. Landlord tumukutudde takyatubanja. Then ennyumba nga tugimaze Brian professional ye twakitegeera nti saloon musajja kinyozi era ne tukkiriziganya ffe nga Vika exclusive wamu nammwe abatuwadde ku buyambi nga mutuwane ku magezi because bangi ku bantu badde batuwadde options. Waliwo abadde bakuwadde ennyumba ogendeyo mu byalo obeereko eyo olabirireko awaka waabwe. Waliwo abadde bakuwadde emirimu egy'enjawulo ewalawala kokko naye ate abasinga obungi ne bagamba nedda Brian amanyi saloon okusinga yadde n'egiri agisobola mbu oyogera lwabu bula bikolwa nti olw'obulamu bwo ebiri oyagala obikola n'ekiri oyagala kukola ki toyasa akasimu kaffe muganda wange hala yakakutte yakanywezezza. Then ne tukkiriziganya nti okole saloon. Amina. Mukama mwebaza yabadde saala yange n'okusiiba kwange kwonna era Mukama mwebaza nga tuli ku Vika exclusive ofunye saloon. Kyewasoma kyomanyi kyofunye. Twebaze Mukama. Baby muleke. Fukamira twebaze taata. Baby muleke bannange. Nange bamaama ne bataata tubeebaza. Tubeebaza lwakubona otasobola kwogera. Naye ebbanga lyonna badde nsaba Mukama nga musabe ekirooto kyange kituukirire. Badde nsaba n'ekimbadde kinkozesa yonna gye mbadde nkola mu masaaluuni okufiirawo nga nkola nfunemu ekyo kyempulya kye njagala okukola naye ng'obusobozi sibulina era nga sisuubira. Naye nnyini buyinza era nnyini bulamu nga bwatusobozesezza. Simanyi kyabagamba bataata ne bamaama. Ojja kufukamira okoowe. Bali abantu beewaddeyo beeyamye okuyamba. N'abantu bano nabo baakoowa. Ne bootuula kituufu. Bo baakoowa. Omuntu okunoonya ssente naga akanyambe gwe simanyi. Ssente zimenya. Okujjako omubbi okujjako azifunanga bbi. Eyo baalimbye naye ssente emenya ssente etwala. Takuba ku jjinja. Abantu basazeewo oweewe saloon muleke azanye. Abantu basazeewo ofune saloon era bampadde entandikwa ennungi. Lwaki nkugambye nti ofunye saloon bamaze dda n'okumpa ssente ez'ekifo w'ogenda okukolera. Era olwaleero lwonna kumpi ekitundutundu ky'olunaku oba koota y'olunaku nje siibye naawe. Tunoonya kifo w'osobola kukola ki w'osobola kukolera. So twebaza mwakatuwa renti wa mirundi 2. Mwatuwadde renti w'ennyumba gy'abadde asula. Kati ennyumba wabaddewo yatugamba ku kioski gye twabadde tukola ki gye twabadde twayogerako. Okay. Kati ffe tusazeewo engeri gye mwatutiisa obuvunaanyizibwa buno tupangise ennyumba oluvannyuma lwa Landlord wo gy'osula kuba nnyumba 2 zijja kukaluubirira okusasula omulimo n'okusasula w'osula. So kati tugenda kupangisa ennyumba ey'awamu tugipangise nga osobola ogipationingako obanga eri emu okolerako weebakako n'abaana because mu kunnyonnyolako otunnyonnyodde nti saloon zikolera nnyo mbudde bw'ekiro late ate zeetaaga okukeera. So tetukkiriziganya tukuwe saloon nga woosula so yeeka weefube agenda okukola ekyo. Rent agenda okusasula ennyumba eyo already twamufunye era omufunye. Ffe tugezeze tofukamira nange ndi muntu. Yes. So kati abatulaba kye twetaaga mu kaseera kano ennyumba tugiyina nkalu. Wangamba ku bintu bya saloon kikyoyinawo? Bya saloon era mbadde
sijja kulimba mbadde ninawo just ndabirwamu. Olinawo endabirwamu? Ndabirwamu za bulijjo. Naye mmanyi ziri mmeka? Eryemu kasebo. Eryemu. Okay. So ku saloon namba olinawo ndabirwamu? Sijja kulimba mbadde sina busobozi. Naye ng'ebisookerwako mashini ndabirwamu na ntebe ne kene yandibadde nga wayalingi. Waawo mu nnyumba weetaaga entebe wane kapako ngaako kale akafumba amazzi aganaaza bakasitoma aftershave obutonotono sebo kuba saluuni tebiba bintu bingi akatutandika nakatonotono katonda kyaba kusobozesezza bw'oba kyokola okimanyi n'akuwa omukisa gw'abantu ne bakwagala nga naawe saavisi zo nnungi. So kati tusaba mutukwasizeeko nga bwe mwasazeewo okutuyamba mutugulire ku bintu by'omu nju, I mean ebintu by'omu saaluuni. Twetaaga entebe etuulwako abalinda okubasala, ne twetaagayo n'entebe emu gwe bagenda okusala kwatuula. Muleke tonyiiza muntu ali mu masanyu ge. Mu kiseera kyekimu gyoyoro muyite bebi, nsooka ontwalire oli essimu mutwalire. Mu kiseera kyekimu twetaaga basically byebyo ebikozesebwa mu saaluuni bye tubasaba. Ekyo sigenda kugamba gwe kibasabe, nze kambeesabire. Ndi wano mirembe nga Vicky, mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye mwakoze n'omulimu omunene era omulungi gwe mwakoze okutuyambira omwami ono oba omuvubuka ono akyatetenkanya obutetenkanya obulamu. Mbasaba omulimu tugugguse. Waliwo abampeereza ssente nga tebaagala mba mentioning n'amannya, ndowooza era siina muntu n'omu gwe ngenda mentioninga linnya. So kati tukwasaganyeeko ng'abooluganda mu Katonda, tumuyambeko. Mashini weetaagayo ne bwe tufuna mashini emu ejja kutusobozesa okukola ki, kubanga tufa ntandikwa bizinesi gy'enaakoma okukola mpola mpola gwe kennyini ojja genda weeyongereramu, era ffe tujja kujjanga tukole ki, tukulambuleko. So olowooza mashini eri mu ssente nga mmeka? Mashini esookerwako bwebanga nnungi esookerwako eri nga 15 17 n'okweyongerayo. Waliwo zino ezirumye ze bakusalamu n'ogamba wa saluuni ndeka onnumisa. Kisinziira w'ogiguze. Eyo mulimu ate ez'omusanvu 8. Kati ezo ze zituluma. Homukati ezo zikwata enviiri. Homukati zitukwata enviiri nga bakusala. Homukati mulimu embi. Si zonna sijjaga nti mmanyi nnyo. Naye si zonna. Naye kakati ate mubamu ne mashini nga nnungi nga mashini naye nga amanyo ge mafu nga beetaaga gawagala. Nedda sina gawagala. Just oyina kugula malala. Utakosa bakasitoma baleetera buzibu ku nsusu zaabwe. Ate bakukyawe enkya balema okutadda. Okay. So kati twetaaga saloon mashini ntebe 2 esalibwako n'etuulwako okulinda na butawulo bwe basiba ku bakasitoma na aftershave bye byokka bye twetaaga. Mpozi n'amasannyalaze okugatambuliza. Kale leero tetuzze kubawa bingi, just tuzze kusiima, kwebaza na kubategeeza kiriwo. Kati yo omwana ali atya? Wazzeeyo juzi mu ddwaliro. Waliwo eyali yatuwa offer ku bulamu bw'omwana, babayita batya? BF Soma. Bali luddawa? Bali Kampala Road. Batuwaayo offer era twebaza omukyala, erinnya lye okyalijjukira? Yatuwa omukyala Madam Sala ye yatusasulidde consultation fee okulaba dokita ne beekebejja omwana oyo Adam. Ne baddamu ne bakizuula nti kituufu omwana operation akola ki. So twayagadde tukyuseemuko n'emuki ne mu malwaliro. So omwana ne bamufunira dokita omukugu, dokita n'addamu n'akola ki,
namwekebejja ne bagamba era operation yeetaagisa kyetaagisa naye talina maanyi yenga ye bagamba omulongoosa kyandibadde kirungi naye kati talina maanyi kiyinza omumukosa essaawa zino tebasobola mulongoosa kisoboka natyo tebalina maanyi dokita bwati bwe yagamba talina maanyi olusawo lwaba atambula naagwa yekka omwana lwaba nga ali awo kyokka nga alabika ali healthy oli bwamulaba olusi n'atuuya yenna olusi n'azimba yenna bw'atyo kati bagambye nti yeetaagamu ebiriisa babisoba immune boosters ezo bwe zityo asooka aliiseriise ku mubiri ku maanyi ngenge eddagala lya ssente nnyingi eddagala lya ssente nnyingi nalyo gye bayogedde kali lyadde lya ssente nnyingi natiddemu ate ng'alina okulongoosebwa erinza okumuyamba atugenda mumugulirayo obuugi omwana waliwo wano obuugi bwe batunda obulimu ebiriisa kuba kati okulya kirabika kubadde kuzibu naye mukama tumwebaza abadde atukuumye kulya kwokubadde kuzibu era otubeereddewo nnyo mukulubiiki simanyi kyakuga bantu abo simanyi kyenyinza bagamba bantu abo be batera okukola byonna byolaba newe nkuweereza 1000 oba 5 ziba zivuddeeyo simanyi kwenyinza bagamba bamaama abamu nno baba baagala kwogerako naawe ku WhatsApp esimu olina smartphone sirina esimu yange bagibba nogyenina sirina smartphone yo bagibba wate bagibbira tebakubira nduulu nawunga nali ndabanga ekitesoboka naye gwanga bagitutte bagibba batya ababoda banvaako mabega babiri ng'oli ku kkubo ndi ku kkubo nga njogera naye ngenda musumba kyaki kati ngenda okulyanga essimu envudde mu ngalo bweti tulanga wa boda basimbula bwe bati kati nagira bagiwanise bwati mu bbanga nankubira jambo bwati yagibba nakubira ne jambo abantu babi nenno ebizibu nga byaggwiridde byesomba buli ssaawa ne jambo natukane wali mu jambo ng'owandege nabanga ayimirira ndoza nga banoonya we baddukira nze nesa ali kubona ngenda ku poliisi kwa poliisi eri ku kkubo kwennyini so kati omubbi yafuna omukisa gwa pasita ku simu tukwata esimu yange nadduka n'agenda kali ku poliisi n'ogenda n'oloopa nti esimu yo nembaga n'essimu yange bagitwera babano bakasala ekkubo nga nkankanaze n'amaanyi gampedde namu ne bagamba bati kale ne baŋŋamba ojja kunoonyayo ku ssente meka tulakinga ennamba mukyala yange 10,000 eyo maama sizirina nezenja sizirina nenya kuseka naye abakimanyi nga wali obbiddwako esimu n'ogenda ku poliisi ne bagamba sooka oteeke wano asooka kubuuza simu kikaaki era bwe yambuuza bwe batyo ne bakubuuza naga kati sente za tracking ffe tugenda kugoberera omulongooti yonna weddirako bweti naye n'ekirala yamala nangamba oba tolina ssente kati gyesonyiwe noonya bunoonya ssente ogula endala naye okuva lwe bagitwala kati ebbanga ligenze wayiseewo nga bbanga ki myaka kati giringa 3 kyaleka baali bakwambululamu just kibeera mukama mulungi nti kale bulayini olina so ebisale ebisinga mbasaagala kuwa bantu bano contact yo era abajja mu inbox yange nga munsaba enamba y'ono ne sigibawa temunyiiga mba n'ensonga zange ebisale ebisinga abantu betuyamba bafuna challenges nyingi singa tubatadde namba zaabwe direct aberimbika mu bufere babeera omwo oli asobola okubeera ku ssimu yo n'agikuba n'agibeerako eddakiika 3 ng'ali mu kukuba bukubirwali so nga kuliko omulala abadde ayagala okukubira eddakiika 2 akuyambe so omukisa ogwo negukola ki negufa but enamba zaffe ffe tunoonya engeri gye tukola ki gye tukihandolingamu mu mbeera esoboka so tweyanzeege omukyala Nalongo Kitone nampijja muk'omusajja naye mwebaza because Nalongo bwe tuli mu nsonga z'okujjanjaba ki omwana ono era yatuyambyeko okufuna okulaba dokita omulala nabaddemu ne beekebejja omwana oyo so tugenda kusaba busabi Mukama ayongere okublessinga buli muntu sekinoomu nze nkwebalizaako nnyo Mukama okulaba nti osobola okukola ki
era kyembadde nsaba Mukama abatusobozesezza tufuna saaluuni at least bagirabe saaluuni bagenda giraba saba bagirabe ate nange n'abaana bange tubebalize wamu lwakuba era ffe tubadde tuze kusasula mulundi gumu wali naye kirungi ebibaddewo byonna kama mulungi era mwebaza naku zabagiddeko wano mukulu Vicky nga bwe nagamba nti taata yabadde ku kitanda naye nagenzeyo mbadde ndudde nga simutwalya nkowadde kasukaali at least mwaka katono ko watusobozesezza okufuna nagenze nendaba ku taata nanywako kasukaali taata wamulabye namulabye taata anaatereera Mukama nga bwali omulamu kuba ne mu ddwaliro bamusiibudde ate yabadde yafunye stroke ate alina pressure alina sukaali era wakukyusa bukyusa naye Mukama tumwebaza at least namulabyeko luli mbadde sisobola nga nange ndi mu nsi byensanga byenkola ate si wagenze nolaba ku muzeeyi era nebaza wakati oluusi tolina bwotambula na mwana oyo ogenda eri ate okomewo ate omufunira ekyokulya tolina buki negyogenda tolina wadde kyotutte bakulaba nga atalina magezi at least kaka katono Mukama kaba atadde mu kibatu kyo kowa munno naddala omuzadde omwana so tusuubire mu nnaku nga abakama bange zebanasobola sente ne bazituwa olwaleero ezigula ebintu tugulewo saaluuni eyo officially good enough rent bamutuwadde twamufunye side zombi ewaka tetwagadde kudduka wa landiroodi wo omuddukeko ate ng'asobodde okugumiikiriza emyezi ena so tusazeewo ne tumusasula era oyo Mukama mulungi tukoze eki tumumaliriza era mwebalize ddala mwebaze oli maama taata mwebaze okugumiikiriza ennyumba emyezi ena omukubanyambi ate teyampisiza bubi nti oba mala kusasula nti oba ova mu nyumba yange nedda naye namaze munnyonnyola n'akitegeera nagamba oba osazeewo okugenda tewali buzibu so kati tusazeewo ennyumba gye tufuna already sente weeziri ennyumba tetunnagisasula ne sente already weeziri tusasule ennyumba nga osulawo n'okola ki n'okolerawo so bakama bange bwe batugamba nti enkya oba okuwosa enkya muteekemu ebintu oli asobola okuwa mashini oli asobola okugulira entebe oli asobola okwekwatakwata yadde nusu 100 nusu 200 ziina kinene kyezisobola okukola ki okuyambako nezikkolera so kale byebyo webaza abantu ndowooza ye olina kyotannabeebaza simena banyeza beebaza naye Katonda oyo gwe siraba na liiso eyabasobozesezza oba tusobozesezza okusinkana wadde sibalaba maaso ku maaso nsaba ye oba simanyi nti byasobola obeebaza naye mmanyi ekyalina okukola eri emitima gy'abantu abo okwerekereza obwetaavu bwabwe nabo balina obuvunaanyizibwa naye simanyi banyeza beebaza bamaama bataata omuntu lwobeera mwene embeera buli omu kyasanga kyakulowooleza ate ebiseera ebisinga obungi omuntu ali mu bwetaavu tosobola kunnyonnyola muntu gw'osabako buyambi naye omuntu aba asobola okuwuliriza neewaayo n'agamba sirina kyakukola kamuyambe ogwo omutima tegusangika era abantu ngaabo mu nsi Mukama yandibadde atusobozesa ne babeera mu nsi ne bawangaala n'abaana baabwe kubanga kitundu ku bulamu bw'ensi eno ku Luviki tulaba ebizibu bingi ne baganda bo ne bazadde ne buli omu n'akukyawa n'omukyala n'atukugamba ngenze ne gyagenze ne batajjukira bibaddewo mabega naye ne balaba kya ssaawa eno nti tokyalina makulu tokyalina kyoli ate nga nabo tobasalira musango naye at least ko omuntu ng'ono akuyamba nga tolina kyewali omukulidde talina we yali akusanze tamanyi oba nebyoyogera olimba onoonya kulya onoonya kubba kale nsaba Katonda oyo muyinza w'ebintu byonna abatangira obulabe n'obubi obuyinza okutuuka ku bulamu bwabwe era we bajje wonna okuyamba ffe abanaku abatalina ssuubi abatalina gye tulaga Mukama azzeewo bingi okusingako bye babadde balina abawe kye musinga okwetaaga bamaama bataata mwebala obutakoowa okuyamba be mutamanyi n'okuyamba be mumanyi nyini buyinza era Katonda w'eggulu n'ensi abawe ekisinga yoro sooka ogende sente eziryo
rent sente oyo nzizo njagala nzikulekere Taata. Kale taata. njagala ozikulekere Esaba. nga ziri bwe nazikuwadde n'ezino nzikulekere Taata. omanyife wano tuli beerufu Esaba taata. mu kaseera kano Esaba. ennyumba Esaba. bwe tumala okugisasula Esaba. bano bakama baffe batuyambe buyambi kukola ki Taata. kututeera mu buteezi bintu Esaba. kubanga omuntu togenda kusaba lubeerera Tekisoboka taata. Era mbaddewo nze maze emyaka 12. Namala emyezi 2 nga nsula mu toilet. Katango manyiyo? manyiwo bulungi Manyiyo taata. mukatanga manyiyo Nasulako mu toilet. Nasula mweno neva mweno n'ogenda mweri n'olaba ngeno bagivuddemu ekiro bagaddewo nojja n'osulamu. Nga ndina omwana wange oyo omukulu. Naye nga abantu tebakimanyi. Kati mweyo embeera n'oli omwana wange omukulu we baamusala olukindo sina gwe nasaba ku buyambi. Era saasabako ku buyambi n'emmotoka lwe yankuba bino byonna omwana kuba yamala ennaku 3 mu nju nga nze ndi mulago mu ddwaliro sina muntu gwe nasabako buyambi. Sina muntu maze ebbanga lyonna okuva maama kaŋŋambeero yafa okuva linave wajjajja azaala maama sina muntu gwe nasabako buyambi. Ng'ojja kugamba nti oba oli kasitoma wo omusazi n'ayagala nakuwaayo katiipu nakuwaayo 2 nakuwaayo 3 n'abantu ku kyalo mama nti okuba owangaalidde olinawo ogula ku dduuka olinawo okola ki bezikubuuza nomugamba mpolaayo kino oba olina oba nomwana ng'oyo omuyina naye sikikolangako. so kale sente zino za rent bakama baffe batuwadde sente zino tukuyambe banneesize nzitemeeteme tuzikolere kye tulina okukola. Guno gw'omutwalo teguliiko gukuuma nsawo yange bampadde waliwo eyampadde emitwalo 2 omutwalo n'engulya n'ensigazaako ekiwaya so sente zino za rent owewe waka twamumaze kati oyo rent weeno ku mizigo I mean ku saloon gye twagala tukole ki gye twagala tutandikire bingi ebirina okukolebwa era bye tukyalina okukola ki okukola naye tetujja kukola byonna kkiriza abo kye bakuwadde kituuke kisobole okukola ki okukola ng'entandikwa then okanye empisa bugumiikiriza nakuba mukozi nnyo ne customer care emirimu gyo gitambule. So kale byebyo tweyanziza nnyo bataata tweyanzege yeseba sente zitereke ezo za nyumba eno kasita kiggwa ennyumba n'ogifuna gisasule saagadde zeekuumisa nange ndi muntu nyina ebizibu ate ennaku zino sente yabbula nyinza okuzirya buli sente yo gye bampa njagala nenjawula mu zange so kati byebyo ebisigadde ndooza tubikwasaganye empola. Tweyanziza nnyo bamaama ne bataata bassebo tweyanziza nnyo sente zino bazimpadde ez'okusasula kale ya saaluuni kati bwe nva wano ngenda kunoonya kifo ssebo. Noonya ekifo bulooka yongambye yakusabye emitwalo 2 kati ku bulooka n'ezino nzikuwadde saagala ne bulooka ogambe nti sente zaakoze eki zaaganye n'ekiwaya kyange nange nkikuteereddeko abantu abo bakukwatizeeko then katusabe ensonga z'omwana zirongooke then n'abazira kisaba tuyambe mu mbeera emu oyagala kwebaza ne Adamu muleka ali mu mirembe gye. Adamu lwaki bakuyiiya muleke mpa wamme essimu yange weebale Adamu soko bongeko wano bongako wano naye alina ennyondo ezito Adamu bongako wano aganye nange ngenda okubayo eŋŋuumi so kale kyekyo ne bataata mbeebaza bannaayo naye ng'obeebazizza mingi beeyanziza nnyo bamaama bataata nkulubika abantu babonaabona
abantu babonaabona. Okay. Ate n'abatuyambye nabo bamanyi nti wali ababonaabona abalala. Naye bw'abanga gwe akujje mu abo n'akuyamba abantu babonaabona. Era neebaza bamaama bataata mwenna n'abali mu mbeera yange nga tebannaba kufuna buyambi. N'omuntu yenna ali eyo ng'ensi kufudde nga nze bwe nfudde. Ekyamazima mu nsi waliyo abantu abalina ku kisa. Kasita obeera ng'oyogera mazima nga tolimba era Mukama akutunuulira gy'ovudde ne gy'olaga. Era ojja kunsonyiwa beebaza. Kale tekyewala. Mukulu Vicky nze baddeko ebbanga ng'onoonya olukumi olw'okulya nga tolulina n'omala ennaku 3 nga temulina kye mulidde. N'osika omuka nga tegugenda naye nga neighbour amanyi walidde. Kakati zino ssente nnyingi. Nyingi nnyo. Waliwo abantu abafiiridde ekiteezo wabawulidde. Owulidde kakati oli waba yeerekereza n'akuwa. Abantu bano bonna abatwadde si bonna nti balamu mu bulamu bwabwe. Si bonna nti buli kimu baakimala. Naye oli yeerekereza kakatono k'alina n'agamba kampeeko gundi. Kale bansonyiwa okubeebaza era okwebaza kwange bali kulabira mu maaso Mukama balituwa obulamu. Era nsaba Mukama abeere mwesigwa olwa ssente zino aziteekeko omukisa. Kuba si byenzibe siziringiddeemu n'abazimpadde tebasi bantu tebabbye muntu. Beerekereza bwerekereza. Nsaba Mukama ateeka omukisa ku ssente zino ebeere entandikwa y'okuyamba nange abalala. Nange nyamba abalala si lwa maanyi si lwa buyinza si lwa kutegeera naye olw'akatono akategeera ke ninamu nange nyambe nga abalala nga nange bwe nyambiddwa n'abaana bange babeere nga bakisa eri abalala. Kubanga naffe tuyambiddwa buyambibwa. Naye oyongere ng'okusaba Mukama. Tokoowanga kusaba Mukama. N'olwaleero nasiibye. Badde saagala kyogera naye nasiibye. Yes. Kale omukyala tonnaba kumuwulizaako. Mukyala nasembeyo okumukubirako essimu nenjogerako ko naye babulakaristinze enamba yange. Mukyala sooka omuleke tusooke tutereeza obulamu. Ajja kudda naye tujja munoonyako naye nga obulamu busoose ne bukola ki nga busoose ne butereeramu. Kale nze Vicky nsinzira buterevu ku Mukutu Vicky Exclusive. Thank you so much. Mwenna abatambula naffe na mwenna abali mu diaspora abatuweereza kasente abali mu UAE abali wano e Uganda. Waliwo omukazi yampeereza shillings 13,000 naye yaŋŋambye akatono ke nnina. In fact yaŋŋambye nina omutwalo gumu bba wange agumpadde kufumba gwandekedde naye nsaba okkirize 3,000 bambi ozimpeera omwami oyo. Mweyanziza nnyo mweyanzege. Nagamba simanyi bwenyeza kugamba ku bye mbadde nnina okukozesa ewaka nfissizaawo ku ssente omutwalo bba wange gwe yaleese 3,000 zimpeera omwami oyo. Mweyanziza nnyo mweyanzege maama. Kyemmanyi wabadde tewabaddewo wekka waliwo yabaddewo omulala. Vicky bwenjogera bwe nti okimanyi. Kitegeera. Kakati tewabaddewo muntu naye ekyo yakikugambye. Nsaba Mukama wali watusobozesezza omukyalo oyo mulabe mwebaze. Bankubira bukubizi bantu bankubira bangi naye all in all Mukama buli omu amugabirire. Tugenda kusukkako wano ndowooza mweraba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, nompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino, ne nkusembera edduwa, ne nkujjako ebizibu ne biba bikusumbuye. Amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti. Bompereze ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya. Mbikwata ne mbizinga ne mwandika kapapula. Ne mbisula mu nnyanja. Ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awa visa agifuna, alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsange ba ku namba 0752 87 15 15.